Oh my God. Panange. Nabasuubiza ngenda kudda. Nabasuubiza ngenda kudda kati nkomyewo. It's gonna be short. Nkomyewo. Kuba maliriza. Tuesday takeaway. Nkomyewo. Nabasuubiza ngenda kudda. Simanyi ba video yabadde ki? Volume yavuddeko. I don't know what happened. Nabadde nkyeyogeza bweswi. Nabadde nkyeyogeza bweswi. Nga volume yavuddeko pwi. I was like, what the hell just happened? Oh, man. Yeah, Vicky, you're back. You're back. Let me see, what did I do? That one's supposed to be on, isn't it? Now it's gonna start telling me the same stuff. Fish and chips ya womye. Imanange ngandudo kulya ku bintu ng'ebyo. Fish and chips. I miss fish. Zintu ng'ebyo. Fish and chips. Hey. Fish and chips, you know. The kind of stuff I'm supposed to be having. Vicky sending a request to Lave because even if I click on your name, nyagala kuleeta wano otabiremu ku bantu ago olina clever golina nze gwestalina. Still saying the same thing. Ingana, egani. So sending a request to Lave. Okay. Is it? Ani. Uli serious? Wasumira ko kapeka. Uli serious? Mfana. Fana abantu bangi bwentyo nina common luku. Nina common luku bwentyo mfana n'abantu bangi. Luku yange nete nzamani. Goyagala kwana. Muleke msajjato. Omutandise kamangu agwo mugambe gundi. Mpola. Let me see. Vicky sending a request to Flabe. Oh, you didn't reply me. Bring legal brains that tukube chiboko. Muna musobola. Muna musobola. Be careful. Anyway, tukomyewa ti volume yavuddeko. I was still there talking. Volume never call. Tachakwana. Nze sichakwana sebo. Tukwana. Utukira kunsonga. But then twakomyewa. I'm trying to remember. Volume yavuddeko. I was still talking. Volume never call. Banange. There's somebody who's blocking the invites. Gwe such as Gondi. Don't send me Gondi now. I want to bring somebody live and someone else is sending a request. No, it's Towel is a request. Sija kuleta. Towel is Kwan. Knowing you. The request button is on. Okay. With the teliko. Zenemanya. Ndi mugezi. Omanya abagezi babayita bayayi ya. Boba mugezi bakuita muyayi. Ndi mugezi. Bwetuba abagezi nga mutuyita bayayi. Siri mubisi. The one thing you have to know, Jojo siri mubisi. Sibanga ko mubisi swala kuba mubisi. Toina request button. Banange, eroze Vicky the lawyer. Okoze kwa amani. Kane request button itajirina. Eroze Vicky the lawyer.
Sarah Gambia, it's on now. Before it wasn't on. It was okay. Ne Facebook live was dog. Facebook live was dog. I'm not Tabaja kunyima ivozi byabo wano. Tabaja kunyima ivozi byabo. Tabaja kunyima ivozi byabo. Shitegera. Ne bajiroga. Okay, twakomye. Mulindeko. People in class. Sama twakomye wa shuba bichi. Twakomye ku myaka after school. Then you say 24. No. Then you say kudiva neda. Tade twavude agagabozi gabalungi twagamaze kati netuda gabozi ga. Yes, nabadde njogera the amount of time we twakomye since jukide. Twagambye you leave school you leave school at kale 24, then you start working maybe ku 25, then by 65 is retirement, isn't it? Yeah, 65 is retirement. So you're going to spend like 40 years, most people ngo okola 40 years je myaka jogenda okumala ngo okola. So wogenda kumala 40 years ngo okola ngo okaka sana hajikolo kukola okasana hey, the words you're going to spend 40 years in okola kati 40 years ogenda okumala ngo okola. The question is chokola okyagala. That's why it's good okwecho china demba gamba bane mwezule, find what you're good at. Some people have been in their professions for a long time. Gechincho chakola akyagala nachifuna mo malirivu nachitandika nachikola for 20 years nachivamu natandika ekirala. Yes, you find people nagamba zembade ndi mu business yenviri for 20 years. Look at 20 years. Yes, emyaka jidduka. Guys, emyaka jidduka is 20 years sigena kudduka. Ngochali mu kumanga you're going to be working for a really long time. Ngo kakalukana. Siko kakalukana. Sikakalukana. Yeah, so wezuri, find what you're good at. Ochidemereko. Ochitandike. The earlier you discover what you're good. Ngoli muto. Omale kumala myaka joji nejecho jo omale kuyitako. Before you know it, 10 years ozimazeta wetomanyi chokola. Otandika kino n'okivamu kyosikyagala, n'otandika kino n'okivamu kyosikyagala, n'otandika kiri kino n'okivamu nekino sikyagala, nekiri sikyagala. So myaka jigenda, opportunities zigenda. Nawe okyuka kubanga nawe enokula. You don't gonna stay young forever. Doli wali muto kati now you're 30, oyingide 40s. Kalwa myaka gyotuukamu gebintu bigenda kaluba. Ate bikaluba buli wamu. Boyingira 40s guys nga tunaba kusalawo kikyokola. Then by then whatever it is kyolimu oyino kisigalamu. You have no time to maneuver. You have no more time to maneuver. You're gonna take 40 something. Tochalina budde bwa kumanuvalinga wano 20 ojja kutandika kino kivemu. You can even change countries. Akatinzire eno. Ne walwe myaka gimno ngamba kati jangwe US ogamba nedda sisobola. I can't. Wale myaka gyotuukamu n'ogamba I cannot. Mane Vicky simanyi what's happening. Engamba no answer on your side. So ogenda kutuuka emyaka egimuga ebintu byotakola nga oli muto nga tokyasobola oyina obikola. You have to do these things ng'okyali muto. Bw'oba tewafuna mangu musajja watu wafuna mangu mukazi banenge byangu when you're younger you're more desirable. N'okulabika obulabisa obulungi n'abasajja balabika bulungi nga bavubuka. Abasajja ba 20, 30s balabika bulungi. Catch them in their 40s. Mutandika okugejja, tandika okujja embuto. Fena n'abakazi n'omukazi era omutono. Catch them later nga ina ageze. Amabere gagudde, embina liyise, ebintu bitandise okwonooneka. Ebintu bitandise okwonooneka. So mulina okola ki? You have to do things ng'okyali mugamba wezuule, find what you're good at. Okitandike ng'oli muto. Bw'oba oyagala kukola by'abaana bitandika ogambize abaana benjagala. Omere kumala budde ng'okola emirimu gy'otayagala. Ogimalemu a lot of time ate tojagala, you're not enjoying them, otukola bukozi. Wezuule ng'okyali muto. I know most times when mukyali bato you're not thinking about that, you're not thinking about you're not sure. Kubanga oba okyagezaako. Then we make so many mistakes, we waste a lot of time, we waste a lot of time. Ogenda okuzuuka emyaka gikugenzeeko, opportunities zikugenzeeko. Kati mulaba ne wana ebintu by'okusoma. Wano okusoma kwa wano visas ne z'aba student biki bazuwa bato.
togenda kujja wano toli 45 osaba student visa teri muntu agenda jjukuwa. So mwabakyali abato, use the opportunities. Mwabana abali mu bawalabu waliwo 50 gwe batwala ate nga ne 50 oba okyakola oba okyalina 15 more years to work. If people are retiring at 65 ku 50 aba akyakola aba akyalina emyaka endala 15 egy'okukola. But at 50 nga ni agenda okutwala kuteeka mu state nakutwala ku kyeyo teri bagamba genda tutwalize eri tujjeko obukadde. Nga ne wano ku Bulaya wano mu UK emirimu egimu tebagenda jjukuwa batunulira emyaka gyo nga oli ataddewo emirimu. If I'm an employer, I've put out work. Nonya bakozi. Owa 25 ajje. No wa 45 ajje. Ngena kwa 25. It's a no-brainer. It's a no-brainer. So when bagambira mwabwala abakyali abato na mwavubuka abakyali abato, use the opportunity. Togenda kuba muto paka. Botachukole mungu okyali muto. If you don't do anything, no buto obo. Bobo sobola okudduka emisinde sports kibikola era obikola ngo oli muto. Don't omanyi chubira boba you think techigenda kuvaawo. Kijja kuvaawo. Kijja kuvaawo. Kijja kuvaawo olina kikola ngo oli muto. Mu abaana abali kubiyeyo abaana abali mbawalabu abasinga ku muli bato. Babatwala muli bato wano ali 20s. Era bw'okajjirayo ennyo maybe ekinene nnyo 30s, mid 30s late. But after that now oba obikoye. That's why bwano ng'oli muto make use of every opportunity you have. Buli opportunity gy'olina. Oyagala kuddayo okusoma ddayo. Bw'oba oli muto bisomeka kizibu okusoma ng'okuze. Okusoma kw'ekikulu kuzibu. Abakusomye mune mubabulire. Si byangu. Si byangu. Osobola okuddayo okusoma ddayo osome. Oyina amaanyi agakola kola hustle hard. Buli kimu oba omuntu omubiri wala naguba guno mwenge. Onywa omwenge n'ekya n'okola n'ebigezaako obikole. Ng'oli 40 hangover ejja kulumira ennaku 3 bakuteekako n'eccupa y'amazzi. Naye oli nga tuli batonga mugenda ne munywa omwenge enkya n'okola n'obanga ataagunywedde n'oddawo neegezaako ogwepanka onywa ogwo omwenge gwone. Ogwo omwenge gw'olonywa ku 25 genda ogunywa gujja kutta. Ojja kubeera mu buliri ng'olajaana otandika okulayira siddamu kunywa siddamu gukwatako nze omwenge ngumaze era nze omwenge. Okuze. Myaka gye gikonya. Ejo myaka. So emyaka gitutwala. And we don't have time. Time eduka. Buli kimu mukikolenga muli bato. Buli kimu. But don't forget. Wetegekera obukadde bwo mu mudde wano. Nabagambye bw'abakyala biko obulungi. Toyina magezi gayiya. Toyina kyogenda kukola. All you have bulungi bwo. Funa omusajja n'akulisa ng'okaddiiko. That's all you have. Bw'otaamufune kati ng'oli togenda mufuna ku 45 anakutwala. Ani akutwala? Who's taking at 45 nti batwala? Batwala ki? Ne bakutwala bagamba atotidde omukazi omukadde. Oyo omukazi omukadde gwategwa amalako sente ntayanjula. Bagenda kuvumirayo. Nze mbagamba wano kamukyali bato kamukyala bikako. Muli mu business. Oli akuba. You're not young forever. Make sure okifunamu. Make sure okifunamu. You got to wake up. You're not young anymore. The brain cells zikaddiwa. Tonacho yachipya. Mutunulira abantu. Azimbe ekizima nko kimenya ngomanya kaddiya nakyayiya bipya. Onokola business. Omutandika bino bitwa tukola for businesses. You start looking at people. Most people, their businesses batandika bato. So when you guys are still young, I see some of you, you're missing it. Chikena kuba itakuwa temchikoseza. You're only young for a short time. You're only young for a very short time. So the window of opportunity, tugenda kolera emyaka mingi, ni ate emyaka gisinga kuba productive ate gye mitono. Imagine you're working for 40 years. 40 years of work. 40 years. Then after that, you're waiting to die. This life is also very unfair. So you work hard enough after what you wait to what? After 65, ukolechi. Obira ngolinda kufa. Kati omaze okukola. Then what? Hang around olinda okufa. But bonoba tokoze ngoli muto mwabana mbagamba. Bonoba tokoze ngoli muto. Mukolo obusente bwa mu butereke. Abalina okuzimba amayumba mugazimbe. Yes. Fowago siroko tomunywa. Omuzinga gwa siroko guno gwenanyedde jo guno omuzinga gwa siroko.
Ogo kwesonyi ogambe nedda. Obusawo bwa seminti. I'm telling you, you might know kuyiya. And you have to use the opportunities. Obusawo bwa seminti. Ezo sente oziteeke wali. Soko oziteeke wali. Okuleuka investment ko. By the time you turn 40, you have how many more years to work? 25 more years. When you're 40, you're just halfway there. When you turn 40, Ochari napaka 65 okola. Oh my God. You have 25 more years to work. So you're just halfway there. You're just halfway there. And when Baganda, you'll be confused in your 20s. Spend your 20s in Goli confused. Spend your 30s in Goli confused. You'll be there confused. You're there confused. You're there confused. You're there confused. To money. Oli mukumala budde nti oli mulavu mwaba nabawala. Muli mukumala budde nti no muli mulavu, muli mulavu. Tegekera obukadde bwo. Be the hustle. Tegekera obukadde bwo mwaba nabali mbawalabu. Mwebereremu. Musoke mwesonye ensonga za love. Zimbabulira. Mugenda kumanyika emitima abantu emitima gyakaluba. Bagenda kubabba. Gwe ddawo oli akweza bu message otandika okusirwalira okwo. So koze ensonga zize kugombolola. Bw'oba tuwalekayo mugundi mwana bikiki kola sente zo wezimbe. Opportunity tegenda kubeerako mubiveemu nti muli mulavu ate my boyfriend asiki mugenda kaba to end in tears. It will end in tears. Mubiveeko mwabana balenzi. Ebyo nti muwasa biki. Work. Kola sente. Omwavu ayagala nnyoko. Mukole sente zinalisa family zammwe. What type of man are you going to be? Ugenda kujjawo nti ze nina waka. Obyo bunyumizani. Will work pay school fees. Omusajja w'ekitiibwa ye musajja alina ku sente. Obuvunanyizibwa. Daddy tayiro zino zikaddiye. Okay. Daddy tebbalu bweno. Ate bananga amata g'abaana. Omusajja waka. Nono ba musajja ki? Tolina waka. Oyambala obugoye ne bunyuma. Bana mubiveeko eryo mukole. Mukwata obusente bwa mu bulungi. Financial management eyo. Financial management eyo yonji babulira buli kaseera mutereke sente. Atamanyi sereka weeyigirize. The earlier, let me tell you. That's why I said you start young. The earlier you start to save now. Learn. It's a habit. Okusavinga sente muze. Gweyigirize. Learn. Teach yourself to save money. Muguno mwaka gotulimu bobo chali n'omulimu. If you're privileged to still have work. Ngochali n'omulimu okukusasula. Tandika okweyigiriza okutereka sente. Viki aganye okujja munengezezaako aganye. I've tried mu connectinze wano. Taina yenda akaboxi ka gundi takalina. Akasendinga gundi. Makaitani. Kusaidia wa makaitani. Request. Yeta kalina kusaidia. Something is wrong. Mita kalina. Something is really gone wrong. Nabadi nyagala na imuleta. Jatu tabiremu. Bobo chali no mulimu nga you're working. Go chali na kunyingiza. Guys, start saving money. Start saving money. You know, choba ambi, the earlier you start saving money. Tandiko okuyiga sente. The earlier you start saving. Zitereke oweze okolemu obuteke buchokwa. Kangulemu akataka kange, kangulemu chimu abana bali mbawala busoka mva musoka za lave. Soka za lave zinabazi bagambe. Zikina badi disorganizinga. Soka weterere. Watu li fortunate enough nga Jojo nafuna omukisa, nefuna omusajja. Nefuna omusajja ate omusajja. Safuna musajja sajja, nefuna ddala omusajja, nyinga omusajja sira nzinga mujjawa. Nefuna ddala omusajja, watu ofunye mu bive, soka wetereze. Focus, ogamba omanyi. Kino kanjira nkireka, kansooka entereze kyennyina, kyolina kyoba ofocusingako, kola, wetegeke. Ebintu bya love ebyo bitu bizibu nnyo bigenda bamesinga apo. Jukira abantu baffe siba amazima. Abantu baffe siba amazima. Believe it or not. Biko gambye ki? Kezake ya shemase.
Bambi bana bakadama abo. I know, they work hard. Bakolachi. Bachali bato, baba confusinga. Bachali bato baba confusinga, they come, jojo nko sente, mgamne, kola sente. You know, upset bagena kugwayo jebali, bagena kugwayo. Opportunity jolina yokola egena kuvaawo, you want to jimimto jigena kubera opaka, togena kubera yopaka, just make the best out of it. Kola. Wagena yokola, focus kola. Ebisigadde ku bolwali. Bintu byala tugenda birekera abantu ababisobola, abasobola kukola rose. Naye oba otasobola okukola rose banange bigende mpola, babuulidde. Bigende mpola. Tukira abantu baffe siba amazima. Nti baffe siba amazima. Abantu siba amazima, that's the truth. Honesty. Out of the window. Abantu baffe siba amazima. And that is a challenge. It's hard okutandika okukola n'omuntu nga siwa amazima. I don't know. Abantu abasinga siba amazima kyo nze nakikiriza takinyuma na mutwe. I know. That's why in the business I have no expectations that people don't disappoint me. Siwa abantu mabanja kozi nkimanyi ngina kwerekera ebizibu. Otandika okuwa omuntu ebintu mu kumabanja problems. Siwa abantu bintu kumabanja, abantu siba amazima, abantu bamanyi kusasula, tebali responsible. Once you know the people you're dealing with, otuka the chapter 1. Nugamba okay. Kino nkitegedde. Nyaba mukumwe muhopinga. Yes, there are some good people never akunoonya. Ogenda sula wongo onoonya good people. Nawe jojo wenjagala akasente akange. Kale abo kanjira mbaleka. Kati bachala bagagga. Nga mwami walina kasente. Some people are lucky. The lucky ones. Omwami walina kasente. Kati kambabuli ebintu mulina okugula. Kubanga era mulina okugula ebintu. Kati oba olina kasente. Musajja mfuta okugula chakala mugamba gulire gold. Gold, yes, gold. Yes, buy gold. Gold bracelets. Those are into your gold, is platinum, diamonds. Yes, oboza nyiramu. Gold. Mabana bacha ina kusend. Your man wants to buy you what? Have gold. Kubanga yo gold ina value. Ono mutwala wantu wona bamutunda per gram. Bamutunda per gram. Bomuna ya ukana ngolina obukomo. Buli worth ABCD. Yes. So, tomana nze bitu mbagamba gold no baguze bu earring butono bwe buti nga bwa quality nga botuko butunda buvaamu sente kwa ngalo wotuka abasajja abamu tagenda zikuwa, but you have to be smart and invest. Though ozigulamu engoye gule engoye ziholding value. Kati waliwo neki treasury bonds abamu tebabirina ebyo. Kati ati nze mbabulira byemmanyi ebyabakazi abatalwa kulowooza nnyo. Mubamu obusente omuga akikuwanga kirabo nenga is an investment. Yeah, chukuanga chirabo, wana kwe chirabo, insist on gold. Real gold. Gold bracelet, gold necklace, gold earrings, gold. Obengo lina kagundi. Yalo oza kuwa birabo nenga okolektinga. Ogule ebintu ebiwe bina value. Ne gold, masawa ga gold, bichi nenga ogula bintu be holding a value. Ne making a sure cha gold. Gold, also kuliko diamonds. Amasawa gamu gabako diamonds, bracelets ubako diamond bichinga bracelet kamune owa katunze. Ka holding a sente kulange ebyo byote bigwa value. So obera obawo mugaga tomala sente kati let me do this at a birthday mugamba atugende mu jewelry store mugamba one jewelry tukali mu jewelry mukazo mugamba gold wa mwaliwa. I want the gold ones. Nga ku gold ngogamba ako akukenjagala invest. Jewelry box. Bofuna obuzibu bonna. Kwata jewelry box yo. Yonna gy'oddukira oba oddukidde wa. Yonna gy'onoogenda bajja kuwaamu sente. Yonna kati ebyo. Mwabawala balina ku basajja abagagga. Ng'ebintu bya investment obitegeera. Invest in your jewelry box. Jewelry wo. Gw'oyambala bukomo biki. Making a sure. Ogula in. Bwakutwala bicho mugamba njagala jewelry. Sagala kintu na njagala jewelry. Njagala jewelry.
Omwabaina ku basajja abagagga. Kubanga oyo ye wona wona omutwala Diamond esigala Diamond. Ojja gitunda sente lazivaayo. Ebyo tebigwa value. Tebigwa value. Kati mwabaina ku basajja abagagga akonako kakodyo. Tereka musente. Ate jewelry box yo jukweke kubanga ababbi bwe bajja okubba waka. Be basooka okunoonya banoonya gold. Bamanya abantu balina gold mayumba. Masaawa bukomo biki jewelry box jukweke. Jukweka funa jo jukweka. Bw'ofuna ekizibu yo stack yo cash strapped waliwo otukanga weetaaga sente. To the pawn shop. No gold. Nga weetaasa. Nga weetaasa. Wonna wolaga gold aba gold. Bw'olinya n'ogenda America tebagenda kuza no gold wawa. No. Gold aba gold. Wonna wolaga. Wonna wolaga. Ate gudaimu bijirako ne certificates zitereke. Keep things properly. Oberengo saving. You can even move it. Kubanabo otereka gold. Obutalo olutandika. Jewelry box waro otukanga tukyaswa kutunda mayumba. Ngenyumba ono ojimanyiro gitunda. Nga assets are hard. Waro otukante enyumba twagala kudduka. Enyumba tujitunda sente wezitinga ononyo omuguza akubuze. Waro otukanga bino gundi stocks ze wagula zigudde value. You know how much people have lost money. Stocks z'abantu zigudde value wano kugundi wano mono COVID. Sure. People have lost money by thousands. Abawala, that's another one. Kano kamwe kabawala balina ku basajja balina ku sente. Tuyambala ngo earring gula earring bogula pause ziri ennungi bulungi pause bulungi nenga ku studs wa gold. Obina bo set kanguchi. O kambalanga jewelry and at the same time as an investment. Abalina dala sente mugule ensawo ezitundika. Gula ensawo ezitundika. Buy zigundi hamizi ezo zina demand obana ku waiting list ojugula ogenda ogula ogusawo nga bagamba no you join the waiting list ogamulindeko waiting list oizo kuba ku list mwaka mulamba ndi ku list pakati nagenda ku list mu 2019 nje bankubiranga ndagula hamiz bag bana nkubiranga ne sente nazijjawo yakusimbira line okugula yakusimbira line okugula Basi tuna second hand ngazaza base. Second hand eba bay okusinga n'entono kandi mu kino kikino. Za kusimbira ino okugula. Kati waba ina kusende muzigule. Muzigule yes. Guleze nsawo neza Chanel nazo holdinga value bulungi zina demand. Mugule the classic ones. Oboli ku line ku waiting list tulo tulikene sente zo. Ogule nsawo. Ogule obukomo bw'ebay. Mwabalina ku basajja bagaga. What money? Because sometimes people don't know. If you go to stocks tabitegeera. Kati ngina baga bibye mutegeera mwabana basire queen. Mwabana basire queen. Wolino mukisa omusajja alina ku sente. Kati kamba buli be mutegeera. Yo fashion wo muteke mu sente agenda okukolera sente. Bila ku waiting list ogula Hamis bikini bag. Mwaka gumu nyaka video linda bakubire. Anatoka kukubira ne sente waziria. Nokama ne kino kikino. Or you know kuyiya. Because sometimes not everybody has brains for business. So you know babu yache bategera bana bategera fashion. Na ngana byo ategera tokena mugamba stocks ate biche tabi bitegera ate buy shares tabi tegera. They don't have the brains for these things. So if you know babu yabategera ngoliawo olisire wife. Byo tegera bino you understand fashion. Gold, diamonds. Ebyo bino mugwe category. Invest. Ebyo byogula. Neba chukusela chugule. Chitirike. Ezensawo. Hamizi. Hamizi. Eri abakine eri. Jetu collecting. Eyo kusindira ino okugula. Eyo joba ogula. Nebo bana zo biri. Trust me. Wona wono jitwala. Ngo original. Eyo joba ogula. Zemba bulide. Some of you are like you have the rich men. Muliao, mugamba kukolera birthday party, oli mukokolera biki? ISA account. Tesukola sente.
Kuteka butesi sente. Tezi kola sente. The interest on money in banks is stupid. 0.5. Zukwate mwensa. Zukwate mwensa. You make more money off a handbag than putting money in the bank. At least not in the UK. Maybe other countries. No one. Zukwate mwensa. But you have to talk their language. Bategera fashion. Kasine fashion na ye is an investment. Buli muntu akola ebintu byategeera kati nze njaba buli bye mutegeera. Some of you are lucky mwina abasajja abagulira ebintu byebbe. Making sure tamala gakugulira bintu ntu no. You get never gula just fashion statements gula ezili resellable zivamu sente. Ezivamu sente, yes, ezivamu sente, ezi resellable. Katwalo brands ezimwe zitagenda mu sale, toli gisanga mu sale, Louis Vuitton tekola sale. Tena outlet gula koko brands ate abantu bazaagala. Ne bakasuti kesinga kakadde bulanga abafunda ku eBay. Lukumu bitano ne sound kadde. Kitegeera. Ninga bagitunda second hand. Niye eri jemba gambe eri hamize eri enkambuye etereka sente ya kusimbira line okugula usinyanga okugula yo ya kusimbira line. So buli muntu tujja muyambirawo basire kwentu tujja bayamba basire ingeni fashion nenga batereka ku sente kubanga bana batogera mugamba te stock talitegeera. Alisa tomo felera mu bitu talitegeera. Let them invest in what they understand. Bye bategeera fashion ko balina okutereka mu sente. Kati then abagezi abalala buli muntu omuyambira mu ligi ye. Then bali abagezi abalala babulire bidi ebirala bye bategeera. And real estate is not for everybody. See when we kugenda mu real estate mu mga real estate not for everybody. Izo businesses abagaga. Businesses abagaga batagenda ngogena zitekamu togena you know thinking about it. Newo boyagala kulya mu sente. Goyagala ozimba amayumba ogaliyemo. Oyinza okuvaamu omutima. Kati COVID unaze landlords mufunye kasente. Landlord baba sasude. But tenant tebaba sasude. They're not paying. Aba ono mu UK tebaba sasude but landlord bagamba n'abantu. Tebaba sasude of which they're not paying. The company not paying us. Bagena zisulamu emyaka ebiri miramba nga tasasude. Can you imagine nyumba ajononi? Ajisuze mu emyaka ebiri tasasula. Ajo bali muri bagibukiramu bajononye toyi bajijuza toilet seat bajimize sink bazimenye and they're not paying rent. Kati bobanga nyumba joliako sente bobanga joliako sente you need that money to keep coming every day. Over more mutima. Because now your income was buggered. So real estate is good. It's a business is abagaga. Nga ajajiri amuleta atusemu sentence. Si yagula amata. No yagula amata oyinza okaba. Oh mama. You'll die of stress obatunulira nga bajonone. Kino kibaddeo ate wano balandiro dibo mu UK. Ate now you can't evict them. They law protects tenants. Oh my God. The laws. You can't evict any tenants anymore. The laws protect tenants. Omukama va mu nyumba yange kuleme tosobola na mufulumya. Kati abantu abamu kambabuli. Some tenants are clever. Ajewo na kwa 3 months. Na jisulamu. After 3 months. No mubanje emyezi emirala ki. No mwazo omwenzi ogusooka nagamba sirina. Omwezi ogwokubiri nagamba sirina. Then nogenda omulope bw'omulopa kochi nekugamba omwe emyezi ebiri afulume yetegeka afujukira already asuze emyezi ebiri nga takusasudde kati bakugambye omwongere emyezi ebiri afulume. Those are 4 months. Kati emyezi ebiri gye yetaaga okwetegeka agende acollecting deposit wanadda awalala. Kati wafulume ennyumba yo after the 2 months jukira amaze emyezi kati ena. Jide ebiri gy'omubanja n'ebiri gye bamwongedde. I'm definitely not gonna be alone. N'ebiri gye bamwongedde. N'afuluma ennyumba yo nga awezezaawo sente. N'asasula awalala. N'agenda walandlord omulala. N'amusasula emyezi 3. Naye n'amukola ekintu kye kimu. N'amukola ekintu kye kimu. N'ojja okumugamba fuluma ennyumba yange. Mulina okuleeta oyina ogenda mu kooti, oyina ogenda biki? Oyina ogenda mu kooti, poliisi biki? Bamu eviction notice, balina omuwa time okufuluma. Tosobola mufuluma the next week, no? Oyina omu emyezi ebiri afulume.
Can you imagine? Katamaliriza mu mwaka mulamba. In reality, asasudde rent emirundi. They've only 12 months of the year, probably they only pay for 6 months. The rest of the 6 months, they live rent free. And these buggers do these things. Eh? Babikola, so landlords, mujakola akachiko mutule wali, mwemulugunye. Because never tenant bafuse bagezi. Amateka baga, because you can't evict these people anymore. Omugafulume nyumba toso ajifulume. Toso amufulume, ino mwa time okufuluma. Ate wano mu UK banaye. Yuko okufulumya omuntu nyumba is hard. It's hard getting someone out of your house. Okufulumya wano omuntu. Sure. Koti, high koti. And you're paying all these fees. Court bail, if bagende bamugobemu, ate balina mu time, ate babalina abana, you can't just come. Banadebya. Bo mufulumize nyumba. It's taken you like 3 months. Nejukira asubira mu 3 months ofulumya muntu nyumba ovucho omubanja emyezi 4 amaze emyezi nata kusasula. Then otukira the whole proceedings of mufulumya nyumba emyezi 3. Ovamo omutima ogweddalu. Ageno gifulumanga ennyumba ajonoonye. Atabo bwe that kind of people tebali respect for people's property. Ageno okufuluma ennyumba ng'ennyumba ajonoonye. Bana ni missing out on comments. Nti Jojo Wiz. Looking good is not hard. I'll tell you, it's just looking after yourself. Or you know, quote a dead skin. Namo abasajja. Invest in your woman, you know. You like this girl's looking good. Temagala bate common sense. Omuntu or no plabide videos. Ebintu bilabide video bina or you don't video mulina. Disangla when video mulina treatment in mulina. Looking after the skin is not really hard. Products wezili sabuni, waliwo wa honey, abantu abalina dry skin. Abaina oily skin, nina sabuni wa turmeric. Then, ebizigo bya skin webili. Waliwo echa brightening face cream. Chukula ku bantu bangi. That's chili popular. That's a popular cream. Ebyamanyo byo is my popular seller. Toothpaste wamanyo tunda bulungi nnyo. It's my best seller. Oyido wa mugaba wali. Waisa kwa ologendo onabegenda mukinaliro wekute kwata scrub. Scrub eno scrub eno ya chako eno ene kuta tegena kusigaza ko kujirabye kwefana eno chako scrub gena mchinaliro wetobya amazi kwata scrub wekute once a week scrub ya once a week so kine kikebe kyona kijja kumazamu ki ebanga then kikebe kinene bulungi once a week mudeyo nga wekuta bomala okwekuta mwabalina dry skin dead skin bomala mujjako jeko dead skin yena ujekeko kuteka kekizigo cha vitamin E kino vitamin and collagen kino kizigo kinyiriza abakikoseza ko mukitegera skin ebegonda umalango chesiga now mwabantu abana bamazi negabasiwa dry skin that's dry skin people come to me Jojo when na bamazi gansiwa you have dry skin nkujanjabe bobo na bamazi negakusiwa first of all amazi agocha sokoga ogesonywe aina bona bagamba munaba amazi aganyoga temugenda kunaba mwakula munaba amazi aganyoga katemwefula temuganaba Charcoal scrub is very good. Charcoal scrub will be new. Those of you who have used it. So if you have bobo mobile makes Jojo naba amazi gansiwa amazi gakusiwa you have dry skin. Ate munaba amazi agocha. You have dry skin, amazi agocha gas stripping and sabuni the quality ya sabuni jokosa. You're using harsh soaps. Then namazi agocha gas stripping oil inena ku skin tuba ofuluma kinabiro nga amazi gakusichi nga skin ekuso bwe malo color weight ge color getali kokusibwa so the treatment vitamin E kino buli muntu gwenchuwadda mwabaka bamazi gansiwa buli muntu gwempade kino ekigundi taddamu first of all temperature y'amazi gonna bagitoninge hot water makes the condition worse it dries the skin more so tuvula naffe abatali na that condition tuze wano kubulaya twesanze malo kuna ba skin nekala nebanga gibagiride vu hot water
akaza skin agi drying out. So people have got more dry skin, the condition gets worse. It gets worse with hot water. Naye fulume chinabiro, man and woman, we take a vitamin E. Fulume chinabiro what? We sigirewo. Ngochali damp. Tolinda kala nyo. Totambula neta ulo weta le. Taniko kweta kula no. Wesige ngochali mu bisibisi tokiza kala nnyo fuluma what wesige mangu moisturize the skin. That kusiwa ko mala dakika meka weta kula that's extreme dryness. Okay, so kula biko bulungi, it's not hard work, and just like everything else chididide and then kula exercise. And I'll tell you people, do some exercise, my people. Do some exercise. Jebidi Uganda mkwano. Jebidi. Jebidi Uganda bisiko jebidi America jebidi. Mwaba Europe mushopi wako website yange jacketchat.co.uk. Aba mu USA jacketchat.co. Abe Uganda namba Uganda weri. Na mwabe Dubai mulina namba ya mwe yachi. Dubai Abu Dhabi nani Sajja oba Fatwa manange. Time nziri ya uzanemo kwata. Mwena mulino mwala ba delivery nga jebiri. So when you say looking good, it's just looking after yourself. Buli muntu asobola kulabika obulungi. Ekitoke kifansalira. Jenny ko oli mukwano, thank you. Yes, buli muntu asobola kulabika obulungi. So it's up to you. Omusajja nawe osobola okwetekamo nina kuzina omusajja mulina okulabika obulungi. Weteekemu nina oil w'ekirevu. Ono oil w'enviiri, the hair growth oil akola bulungi ku kirevu. Mwabusajja magala mukuze ekirevu maka enviri zigonde. Ekyo kirevu kyakaweke nedda kiyiseemuko ka oil omala okukinaba nga kikyali soft nga kikyali kibisibisi kwata ka oil okisiige mu boote kirevu kisiige mu osiige mu kirevu. Oh, kati guys, guess what? Mwabalina ekizibu ky'okubutuka. People who shave, abakyala mu shavinga, no shaving eyo wansi n'obutuka, mu shavinga mu nkowa ne mu butuka, aba shaving ebirevu ne mu butuka, nina ka cream. Akagala akosikange nina balagirira naye kano abali mu UK mwabajja sobola okagula kubanga the seller wa mu UK akatunda ali mu UK ta shipping outside kakurimu kali kalungi mwabalina kizibu ky'okubutuka mwena bambutuka wano ne akatunda ali muno sinza akatunda naye akatunda ali muno kali akakurimu kakola basajja mwena bambutuka mwabwala bona jojoze bwen shaving ambutuka mwena bambutuka akona kunja kala nja kabalagirira aketaze you let me know nja kuweleza link yako akusikange. Now I know it's a problem, people ask me jojo ambutuka nja kulagirira kalundu ogenda okegulire kalungi maloko shavinga ngo isawe kizibu ky'okubutuka bwala mu butuka eyo wansi mu butuka ebirevu mu butuka buli wamu. Okay, Jojo tuyina akenkovu nida mukwana akenkovu sikalina akenkovu kasikalina naye nkamanyi when things normalize nitandika okutamba nja kubamba letera obuntu ntobo bwenkovu nina akenkovu nakala kakola bulungi akamaaso abakyala bafuna kino kintu kiddukira wano wansi ku liiso dark circle waliwo akamaaso ako waliwo nakalwa akagunja akakola obulungi waliwo akakenkovu akamaaso wakalankeka bidde niye bukola bulungi nnyo bwe naba bintandise okutambula nja bibaletera. Then echa pain guys, echa pain enyingo zikuluma pain wano wakuluma magongo mavivi ndoba it's you oba jajjawo everyone goina wakuluma echa pain wekiri ne Uganda je kiri ne wano mu UK je kiri ani envidi zange zekaluba ditangla eno. Oh my god. Eno 3-in-1 magic detangler. Jobo fuira mu nviri osigi. Nyenye ogifuire mu nviri. Onomala ogisigemu oil. Banange. Osigemu no oil, hair growth oil. Omusigemu zijja gonda bulungi. Gundi kuye kwali Jenny Abu Dhabi babo. Abu Dhabi babo. Zigonda bulungi enviri ne ziddawo. Bwe nkulanga enviri zezo. Nga kaweko otakyakaluba nnyo.
kaweke ategereka wananga wembiza nge zikaluba naye tezikyakaluba ditangla tezikyakaluba nnyo. Don't have that hard hair anymore. Oh, abasajja power bank nina we dazinemu guys. Juka nabagambye power bank nina we dazinemu. Kataitena I'm getting soon. Nina ndetera power bank nina dazinemu akoko sina hair growth oil guys skin therapy stock alilo abamukozesa stock up naba turmeric soap chinshiraga chimbamba yitiramu chimwagala jagala ya manyo elyo muri manyi I'm getting back pain. Yes, we do get back pain as you get older. Things start aching. Stella chuta niko kuluma wano wakuluma. Even me I start aching. Ne mwami tena mpisa ko chipain hub kanchukula ge chifana. Oh my god. Oh. Cheka meza. Chipain hub chino chihabu. Techimanyi pain. This one is good. Chili super. Wona wakuluma. Ade chigenda chitono. Chili concentrated. Chili konko. Manyinga toothpaste otoko katono. Nechino oteka beads. Noteka kuvivye likuluma. No massaging. 5 minutes. No manu yongera oko. No massaging mo. Mama. Oja kuyimuka otambule nge vivi. So eno painkiller. Proper. Habo. Chikola. Okay. Olwa agambye. Rema, I want to remain in natural baby chin. Somebody wanted to mugamba that I want to remain in my color. And I'd be like, what color is that? Then you never remember that. You have to say that I'm natural. I'm not fake. I'm not synthetic. Oh dear. Oh. I'm not going to what do you mean you want to stay natural? Ani ali synthetic. Buli muntu ali nacho. Banga banyaka kuba chocolate. No, what? What do you mean chocolate? What do you mean? What color is chocolate? Okay. Banange guys. Don't forget that if mwabaina treatment ya face abembalabe every day jiseko abakaba damaged skin if abantu abayine embala bati bayina sensitive skin at the same time bobo koseza ku benzo guys abakoseza benzo peroxide ku face. I know dermatologists bano mu Europe bagabanyo benzo ayo chata takola kufa abaddugavu akola ku bazungu efera tukola ko and many dermatologists bamu prescribing anyo gwe nkulanga face tanika chi ebe baninga tani kukola treatment put muteke mu mazzi agabuguma kubanga wana akutte ono eno room yange nyoguka so zikubange bisinga bikwata muteke mazzi agabuguma omusanulemu wash your face omusige mu scrub and mask scrub oteke ko muleke 1 hour oja kulabanga face tani ko kuddawo nga sensitivity erijo badde olina from the benzo tokyagirina. Okay. Kata kembalabe kankabalage. Kana kembalabe kano. Kano ka cream kembalabe kano ka medicated kano ka kambwe kumbalabe. Ne kano ka cream night only. Kachiro night only. Toswa kesiga misana. Okesiga chiro kano. Bokesiga oyino kubusa wenako kati bokesiga ku Monday, oyino kubusa Tuesday, no kesiga ku Wednesday, no busa Thursday, no kesiga ku Friday, no kina ngobuchi ngobusa wenako. Kali strong toswa kesiga te ichi misana night only ne obusa wenako even the nights oyino kubusa wenako ne kano wekagweramu kano ko wetaga kamu kano kawa abantu abayine embalabe kazibatawaanya nnyo kano wetaga kano kamu kali strong ne teka katono tewemeta teka katono wekati otonyeze face yona then osige tewemeta toteka kebingi kwanga kali strong nyoja kweyocha kasi nze nyanganyo kutunda ebintu nga bikola kwanga kano nkamanyi kakola and kali concentrate tekamanyi mbalabe buli muntu wembalabe kano ne oyina ofuna ekiziko kye wesiga emisana kati aloe vera gel pharmaceutical grade simutunda nenja balagirira nonya aloe vera gel bomugugolinga pharmaceutical grade abera quality ya waguru waliwo food grade waliwo pharmaceutical grade
food grade yono gwe tulya ni walo pharmaceutical grade go tuko safa abebizigo cosmetic grade ne pharmaceutical grade tuko search grade yemu oya abadde God, what's the word? Bamusengeja bulungi absorbinga bulungi kumuchi mu mubiri ebiri food grade eyima terikola temu bizigo. I know people be like anything I can eat I can put on my face, though it's true but also it's not true. Some of the food grade products are not good for beauty products because they don't absorb the particles in any absorbing of skin. So nonya aloe vera pharmaceutical cosmetic grade goba wesige ni sana then ekiro wesige kano ne oyino kubusa wo lunaku kubusa wenna ku between uses kana kantu kana gwera I promise you ogena kuba tocha binambala ku face ene bofune mboba is gonna treat you no treatment treat dry mbalabe zonna but the only thing chekakola kajja kaze mbalabe ne chekajja mu nkovu so bono kamala ngembalabe zonna zikaze tusigaza nkovu then nga tukuza ku cream endale yenkovu nikanoko kambalabe mbalabe ziri bowe na balabe mbalabe ziri abantu abaina proper mbalabe waliwo mbuziza zenjagala dagali geza breasts kubulira amaziba bwe manyagala kubabba osobola bagamba ndina naye ebintu ebisinga abigeza amabere biri temporary nnyo they just protein waliwo protein naye ebisinga terikola dikola for certain type of people abantu abasinga terigenda kukola project tagenda kukolera bobe bakugeza amabere kola surgery that one is guaranteed kola surgery either bali we lift kat surgery muina option bilo so kola breast lift basika muscle eba eruze minze ngabola bo omuntu akalega ngabola bo yambala akalega wo takambala bulungi nange bed once nebo bo kasika ogulwe kati no kawa push kati bo genze bo chaine bed yonga dene nenga ligudde bugwi kola breast lift tokola gundi kola lift ya mabere nga gatanso kuluzinga firmness nenge bed ina shape kola breast lift bayinenge je bali sikamu bo bali na kamaso ke basitwa ne lidda mu banga tebatedde mu kintu kyonna omuntu akutagamba nga bwalinyiga bwo ati lili nacho nenga lisituze bakola atenga tilile kankovu tebalika bayinenge je bakakola they are very clever bali bagezi so kola breast lift boboli na sente birono byabagaga kibambaga mukole sente mweteke mu sente oli zaludwe mwegomba oli yeteka mu sente akubya abane batano wali talina lubuto gane balukendeeza guli wali omwesimba mukole sente so ati mwamagala bine ebintu muina sente zabyo mukole sente obalagala bine ebintu sente buli akamba buli kimu kyoyaga bajja kikola oyaga nyindo ntono nazo bazikola nova ko mundu muguli obubi bwabavu enaku zino bulina byoyagala n'amaaso oyagala amaaso go tigabenga gajojo nga gadda bwe gati balina gundi technique ne bagakola oyagala ekyenyi kino kiriko line balina lift bamanyo bisika babisigire no mu hairline basika ne basika ekyenyi no abanange omwavu wakufa n'amanyo tobera wono ina amanyo gatunuderi no breasts weziri ate kati breasts ziri mu class abavu nga mwambala biwaya abalina ku sente bambala ziri invisible mbira wano nga njogane nga zirina gazinga magiraso zambala post buli wiki ngochusa alina sente obubi kyali bwabavu amatuti gamagalala bagasika balina tekniki yabwe bagatungie ne mabigabeti balina kamaso ke basika nerika nga tegakyali bwegati tebaddawo ne bakuvuma gundi olega amatu kola sente ogenda okola amatu kola sente namwe abasajja muddawo ekiwala kiragala ekikola tokola sente ogenda okola hair transplant hair transplant oyinza okuba olina genetic boldness enviri zammwe mu kika kyammwe zikutuka netuddawo n'obonaabona ekizibu kyokutawanya kola sente ogenda okola hair transplant ezo zoza be ziri mu mutwalo mpozi ngogenda kuzunza etwa ogendere ettaki bakubochingira eyo kola sente zikutuse wano good bagena zijeno bajja lumukulu mutuku ne baziteeka wano bezikuze gusokoddawo omwavu wakufa omwavu wakuba mubi mukola sente even looking good is money ogenda kuba musajja amadde akutuse enviiri zizzeewo nogamba gundi enviiri zavaawa abaana
hair transplants, the boobs bajazikola gagude geta gamugundi atenda kuzoba kola surgery baziteka munkwawa surgery zina kuzino baba saleno munkwawa ononya sika ne kubenuka gundi bere yalikola atya no munkwawa nje basala muno kantu katuna kati chui ne bayisawo ne batekayo neno ne basala ne bayisa munkwawa kati bomula ward ukamba enkovu ye yakola gute tebakyasale no wansi omunonya ke enkovu nakubula nokama enkovu eriwa ebigwa bimanyi wejira obereri mukole sente tebakuvuma enyindo ojagitereza. The only problem is bile bitu basajja nemubiraba tugenda chusa DNA yo era ozaala akana ne kavayo enyindo midumu kubanga ye DNA so yizo okuba wekobyeko repair ni akana kagenda kuvayo nga original copy kwa tugenda chusa musayi amanyo bagatereza nze kule I can just watch these programs nekula bwenti ngambone wachali abantu abatufu abantu nakuzino okamba bisige tebikula bateka ebisige ebipya simana jiba bijjo wala ebibyo simanyi ne abana bateka ko ebisige ini plan okamba ekisige transplant je chiri todawo nobona amasavu joyika okola bichi lipo baganywamu nagana go mukono to mukono gusagala bagunywamu esavu nibagamba gaga tukakutekewa mugateke mukabina mugateke mukabina nibagakuba mukabina nibagakuba mubere nibagakuba bichi namwe abantu abagala okweruka okoluka tokuliko sikwa bizigo kati ebizigo binyiriza ebizigo bituleka mukala yafe nga tunyidira ate kati n'ebizigo yabiri mu quality namwe abagala okweruka mukole sente mudde kweri grade makerenda bichimpiso bichi ekizigo kinyiriza kuno olaba kati ne sunscreen wa makerenda sunscreen dulinga sunscreen kwe meta kati sunscreen maine kerenda ya sunscreen kamba katonda omulamu no manja sente mekera sente mbijiri batugenda kuguba kerenda jebirize jakujanga bano mbibabulire nze research wange mukwa nembiro nga we omwavu wakufa ze jabinonya mbirete sunscreen wa kerenda nino mutunda omujapana amulina so zomuda otobona ndabanaga tubanyize bacha abantu beteka mu sente don't suffer with brown teeth. The gari amanyo katulizude diti kuza amanyo abana sikini zonna kati waliwo zi procedures ziliwa neyo mwabagama nto ine empiso bakuba empiso ne kuja ekituli nkabina tumana ekituli nkabina sajere wezili bazikubamu baba bakuba mu steroids ne wagonda ne bajisalawo kugande baka ze mukwano gwange kiine kinya takyakirira I can't believe it nalabanga ne takyakiri ne kinya namugamba wachukwa cha mulanda niye yo ngaba kola batya sente meka bana mukole sente bantu bange mubega to otunulira abantu ogambe I want that I'll go and take him ni anti aging nakuzina aliko wampiso abantu bagenda ali mesotherapy ne kuba mu vitamins zeziyetaga ne wono dawo kumira supplements za makerenda yo supplementing on your biotin on your collagen on your bichi Piso bana bayo supplements bagenda ali mu clinic drip anti aging no kakati abantu bakyakadwa ate mwe kamba bulire mwabagala anti aging mutandike wano 30 you start. Don't wait for 45 you ngemundu zizeyo kugombolola 30 you start. Ateka nongena kabawa. Work out as well. Bono okula bine bintu bina gatokole exercise because you need a strong muscle. Work out as well. Kola exercise, work out. Funa chokola, running gibichi is the best anti-aging. Kubanga your muscle stays firm. Muscle is firm jona chojukola ko. Bina all these enhancers work on strong muscles. Mwana your breast lifts jemba gambi. Muscle bate firm baja gamba you're not a candidate. Yawa soka kwa gamba mgotoli candidate, muscle lose.
You have to have a farm muscle. Gamasa eri farm. Ye jokola. Wela bidide. Look after yourself. Look after yourself. Now, manyo is your braces. Not everybody is a candidate. Some people, they can't have braces because their gums are weak. So, so that when you want to do these procedures, your body is a candidate. Okay, now. I'm sure Desire Amaniyo. Amaniyo, let me tell you something. Only one. Desire, I see her. Ali USA, Ali yo, Ali no one away. So the question is, over Burundi. The Negala Nyong Fuck what Jojo. But the question is, was a strategy and Guagamba Gamba Desire. Gue, Boroto Kakumyaka Desire, Jari, no Ola Bikanga ye. Obono Vanobla Yebuarina. So be mindful, but not Nyo. Kajonjo kali muliso lyoli gwegwebuze nze abera US tacha ali Uganda tiba chamukuba tia gas chamukuba ali US no mwana wali US ali eri asireyinga acha asireyinga labika bulungi acha asireyinga gona yafuba okulaba naye wesindika kubanga yakola kyayagala she's having the life she wants yaddayo okusoma obulambo yabufunyemu kata unaye wesindike tuba saga nyo kwogera ku bantu ku live zange wa saga kwogera ku bantu wesindike get better ntuna kulingiza gundo yo bishoro aba celebrity mbaleke they are living the life they want to live oyo bulambo abo yagalidemu yali agala okuyimba yayimba celebrity biki yabifunamu yazalo mwana we kati tuja yo bulambo abo yagalidemu Hey, she's had a good life. All of them blame to Mbusaze. Aboya gali dem. Bana ikajambo. Sagala muntu ayogera kubane sichagala. Gwefubo kwa nawe Tereza Manyogo, Tereza Skinio, Tereza Envidizo. Nze Jojo mbela kawevo wakwe Tereza. Jojo mbela kumkwe Tereza. I'm sorting out my life. Mirofula family life yange eri okay. Abana bange bali bulungi, omwami ali bulungi, mama wange ali bulungi. Jojo ndi bulungi. Netegekera obukadde bwange ka business kange ba customer bange. Abampa kasente bali bulungi. Niba customer bange mbafaako. Bwongulako ebintu I ship. Mi parking mango, nebi parking nebisekayo. Mfuba okulabanga nange netereza. Nga sinawa kujja no kubagamba now you. Bechi nange jijo soka netereza. Never child mabulya, guys start working out. All of you start working out. Start working out. It's good discipline. Zuka kumacha, start with 10 minutes. 10. Tukola nyingi. 10. Funayo kuokola, apart together muzimani, zili, apart together, kumayo wezicho, okole yezo wezicho, shigera, start working out, omubiri gujja, fena twalinga butono webu, niyo mbiri rumanje guva, omubiri gujja, as you get older, omubiri gujja, atina ino utani kukurana, boba tochize, start working out, the earlier you start, toning the muscles, toninge, chisamyo toninge, Mwagala kulwanisa obukadde, the best anti-aging is exercise. Mbabulira exercise omubiri oguli farm waliwo betusobola kulwanisa nti envi biki n'emaso omuntu gwenda gw'omuntu alabika obulungi kwa gw'omuntu akola exercise bwaba n'abedda abakazi bedda nga balima nga bakola ki nga bakaddiwa mpola jjajja abamukadde ne nga jjajja mugumu ne bajjajja b'ennaku zino people driving tulinya train tulinya basi katengere obulambo bwaffe gye bwafuuka easy exercise katulina okuzesindika exercise twazikolanga by default ng'okera ku makya ne bagenda ne balima ne bagenda ne basomba amazzi ne bagenda ne bakyayo ne bakola biki bino bali bakola nga exercise bazikola tebakimanyi bakola exercise ne kati tikyali exercise everything is done tikyali kati olina kati ogwalina okwebeereramu noweesituka n'ogamba okay this is it maze olunaku lwonna tetukyakola hard work abali Kampala boda ekujjano ne kuswa ne wosobola okutambula olinyawo boda fabo kubulaya yi bus stop zili mulanda ni bus stop zili per minute
buwele wale bus stop. Oba fe tutambulako. Ebizimbe bina bidi mu lift. Residential gyosulamu, flat gyosulamu eri mu lift, ku mulimu waliyo lift. Ono otambula kya madala, otamu n'amagata ganingiza kagamanyi gali wali ntagagendako. Wesindike, you have to do exercise. Bw'oba tokola mulimu guli physical. Abasajja b'edda bakolanga emirimu nga giri physical. Twalinanga ebitungo omuntu omwana akagaali ko omusajja n'asomba amazzi n'aba n'akagaali n'atama ne kati kyali bantu ani avuga obugaali. No sota no collect physical exercise. N'ennaku zino bw'oteefu baako. Mulina okwefubako. You guys want anti-aging. Best anti-aging is exercise. Tony. The earlier you start. Chitegera. The earlier you start working out. Exercise, guys. Muchitandike. Atena abasajja, it helps. Omusajja working out ne musonga zombulira ababwati. Aba strong. Abasajja bamutandika okugejja. Ngeze ensonga zikuba sama. Nazikuba sama, so you want to stay fit? Osigale ng'oli biki? Better fit. Better physically fit. Nembulira kwa physically fit. Botandika okuluzinga yo fitness ya physical. Neyeeri na yeegwa. Ensonga zange okuba sama. So tandika okola exercise banange mwenga mukyalina amaanyi. Get used to it. Tandika 10 minutes. 10 minutes. You don't never tokoze 1 hour. Just do 10 minutes. Funa ka high intensity. Toina kugenda mu gym. No, you don't have to spend that much money. Wesindike, motivate yourself. Take a koka video wali ku YouTube. 10 minutes. 10 minutes. For now, 10 minute workout. Then you'll progress from there. Ku 10 minutes, ojagendo yongerezako. Next day, next week, okole 15 minutes. Ogeno kula wango kola 30 minutes. Nye mula bantude wano ku live. For how long? Obu dandi wano. Obu wakoze muda workout no jimala. Nemuja kuja wange jojo anti-aging jojo kuchigo jojo. Me I work out katize nani zimfuselezi wale zina. I'd gone back to being lazy. Holiday away I'm back. Holiday away now I'm back at working out. Buli kumacha nkera. First thing I do. Kati mwabaina mayumba againa madala. Fabaina stairs into bedrooms upstairs. Gambuko ogakirire. You can look for exercise. Gambuko ogakirire. Kwate ebintu. Kwate nyanya zo. Zonina kenkola mwami tena. Ketukwana mwami tena. Nkwata enyanya apple zibiki nengamba 20 of them. Nembiteeka ki waggulu. Nentandika okukirira, nentandika okutola kimu ku kimu. Kimu ku kimu nga mbizaayo. Newe wagakirira gakirire ngodduka. Namwe abasula ku flats watolina madala, still you have staircase somewhere. Buli kalina lina madala. Wadde muina lift. Era mulina madala somewhere. Genda ku madala ogamba ngenda kola 20. Ogambuke ogakirire. Obale ogambuke ogakirire. Tewa kuba konja hulo ogenda kola the first time it's hard. By number 5 ogenda kuba ofa. The first week eja kuba nzibu. Push yourself. Wiki emu ogenda kwa wiki 2. Wiki esooka ogenda kulya. Ogenda kusooka kumachango niga kuba kubye emigo. Ngabulamu okuluma. Ngogukulu makulu gakuluma. Okola exercise nebaga kuba kubye emigo. No kind of cause I'm aching. No pain, no gain. No pain, no gain. No pain, no gain. Je, amaguru gagenda kuluma, you're gonna feel bad. That's week 1. Week number 2 ogenda kuba ogumye. Then you'll progress. Ofune kyo oyambuka nacho. Olinya madala na kadomola kalita 5. Okwata lita 5 ngali weights zo. Olinye nazo. Ogalinye okirire nako. Olinye. Before you know it, you'll progress to 10 liters. So koyambuke na lita 5. Bonofuna amanyi nga magoteka kyakuluma ng'ogumye. Otandika okuteka mu weights. Ng'okwata lita 5 yo. Goyambuka madala. Ng'okirira. Ng'okola 10. Goyingira kinabiro ng'onaaba. Ng'okola ka makeup ko. Ng'ogenda ku mulimu. Tandika olunaku lwo. You've done your workout. It's good for your metabolism. Abalina obuzibu tofuluma bulungi togenda bulungi mu ttooyi. That will help you. You have to warm up the body. Kati mwabansa ba weight loss. Ono weight loss ono mumula lwono. Ono wanano ono. Ono nano. Ono nano bwokola exercise. Kera kumacha omumire. Mwemwe dakiika 2 ake. Ogenda otandika okuworking out. Mbabulira. Bw'atakola nja kuddiza ssente zo.
When you're working out and you're using nano, there's no way you won't lose weight. Oh no, yeah. Speed. Never know mommy lao. I'm waiting to lose weight. You're going to weight loss. It's a sentence in your mirror. Then you say it to Tebicola. Not that Tebicola, but you just want miracles. Hey! You have to do your CV, you have to do this, you have to go job hunting. Take them work. That's how the weight loss things work as well. Take them work. People who work out, they get results faster because these ones are boosts. Zukusindika. Omuntu yali lose weight mu myezi mukaaga oluzinga mu myezi 3 ng'otaddemu ka boost. Taddemu ka boost. Ono ye ngambira abantu, if you don't work out omutwala sagala ogambe Tebikola. This one, if you work out, I give you ono ye muwerako guarantee. If you work out, you will lose weight. Kubanga ono ye speed gy'oluzingirako weight ngo working out. Kati mbadde bagamba mwe balina amadaala. Kwata kadomola. First month ojja kwetika liter 5 liters. Oyambuke nayo amadaala okkirire nayo. Do it 10 times. It's a proper workout. Umalo stretching. Guys, don't forget, you have to stretch your muscles before you start, stretch after. Otherwise, then you go zija kuruma, you injure yourself. Next week, wait a mwezi ngogumye ngwetika 10 liters. 10 liters, hey! Oiza no kwa na side. Lita 5, no yambuka na go po. Njakulaba. Okajuze, tani kokola weight mabwala musagale mikono. Ton, weights. Mustrobo abdomola. Kasutule, kambuse, ton the muscles. Musagale mikono. Ton. Elisambi, sedula ito ya batawanya. Sobolo kuwa oiro, nesedula tajako mwanga masavu wa skin. Squats. Zilumi elisambi, nezukole kisambi. Kole kisambi, shegera. Yambale chitete chonge kisambi checho. Ngoyambale chitete ngekisambi checho kutoka gundi gala bikabulungi. When you work out otoninga, bonoteka kechizigo nga skin nga muscle toned. Chiwede, then people say gunda bikabulungi. Nenga nayo weteka muwaka. People, as time goes on, emyaka jigena kuita ogenda kutuka nga goninga ya freezing abaka mane gundi takula. Abantu aberabirira tebakula. Wega mwe mkazi takula. Not that takula yerabirira. Then some people are blessed with good genes, bebatono. But the rest of us have to put work in. Labidira amanyogo, labidira envirizo, labidira ebintu. Werabidire. Then tone sigala okola ateka mbule. You don't need a whole hour. Omuntu nomugabira kasina bude bugenda mu gym. No, you don't need a gym. You can work out at home. YouTube videos nyingi. Is it like equipment? No equipment needed. There's no excuse anymore. Dulinga tetumanyi bintu bino. Ne katimba fitness trainer whenever ina YouTube channel. Just click on a fitness trainer chugoyaga kugoberera. They all have YouTube channels. No equipment. All have chichi bakola. Start jump sitanika pwa. Patch together. Kuduka ngo yimiride ngo teka ko music oteka mo omuntu matu. Okola exercise yo dachika bili zigenda kuduka. Bagambye kachakala mountain climbers dakutaka. Kalwa bonna bukole 20 minutes. Oyingire kinabiro nabe. Nencho chiddemu addirira amawolu by 2 months ngobadde consistent kola 20 toina kola 1 hour tewesindika nnyo kola katono nengo okiddamu nencha okola tebo okola kolera ddala toberaawo bagamba kwa kino wefula kolera ddala tekamu amaanyi Then you turn 40 and you're looking good. You turn 50 and you're looking good. People be like, this person looks good. Then you will start enjoying compliments. You start enjoying compliments. People say, hey, good, you go to boyambala katete onyuma, boyambala kapalo onyuma, boyambala kaskato onyuma, boyambala shorts onyuma. Nacho take up magane gundi gola bikabulungi. And you look good in your shape. Some people buy na shape boba nene. Nene mu bunene onyumira yo. Omuntu akola exercise na waba munene omulaba. Ngane mu bunene anyumira yo. Ali toned. Waba athletically toned. Toina kuba mutono. Buli muntu alina ka shape ke oja mu shape yo nyumireyo. So munja kungamba jojo ate kino jenze nyakugamba start working out. Tone the muscles. There are things the skin ya kunguru but you can't tone the muscle. You have muscle very weak. Muscle ye kutuka. Skin te kutuka. Muscle ye kutuka. Okay, banayi guys. Twogedde Kambaleke. Mwabale kubeerako
Mwebale kubeerako bannange. Thanks everybody for, I know this is my second live. Nakoze yasoose enebadde yakubiri. Mwebale kubeerako abadde ku yasoose n'abazze ku yokubiri. Thank you guys. Abatalabye yasoose gyeri. Abatalabye yasoose gyeri. Enebadde yakubiri. So nja kukomawo nze manyi ze nkola live zange. You never get the time. Nzija nkola live products tujja kuba tuziyita products nawe ziri nga bwe mbagambe turmeric soap ne skin therapy oil nina low stock. Sababyetaaga please. Jojo love it, beauty advice and weighted. Yeah, it's gonna balimba. It's not hard, it's just the determination. No one is going to motivate you. Which is working out. I'll tell you, working out is hard. Nange Jojo netanga motivation and I need divine intervention. Working out is hard. Some mornings I wake up and I'm like, I need someone to chase me out of bed. Nena nesindika ndowooza mu kuba nene bemanyi nena sawa kulabikanga gundi na nesindika ndowooza yo ku munene gwetega mwena kigenda nabikanga gundi that's motivation enough ngava mu buliri bannange musiba bulungi mwebale kubeerako. Bye bye.